Nkwaniriza ku YouTube channel yange nga gwe yakatayongako. Nkwaniriza ya subscribing edda nkwebaza webaza na watanaba nyiga button emyufu wansi uwa video ino solo kuwela nti ogoberera video zezenja wa zetuteka yo solo kuwela nti oiga tene wanafe okuiga mo. Nkutegeza nti wanakula yo tugenda kutunulira akatungulo. Akatungulo bado shumayi nti mvandirwa eranga kamuga serio bulombwa fe. Osobola okukozesa nga ko oba n'ebikola byako bikolera ddala okutufumbira ebintu ebyenjawulo. Obadde okimanyi nti singa obeera olina ky'ofumba nga tukozesezza akatungulu tekisobola kuvaayo bulungi. Ate era nga n'abantu abalala bakozesa akatungulu kano okukalya nga kasaba nga kasise bulungi nga kamulabikidde bulungi atadde mu spices ennungi asobola okukalya nga ko nga kaliridde ku bintu ebyenjawulo. Osobola osala akatungulu kano nga salads okakozesa n'okateekamu ebibala ebyenjawulo okuli ennyaanya, cucumber n'ekintu ekirala ky'oweegombye okulya nga kibisi. Nosobola okubeera nti okakozesa nga kukoneka kuyamba obulamu bwaffe okubeera nga buli healthy nti katambuza emmere mu budde obutuufu mu bifo ebituufu mu mibiri gyaffe era okukendeeza emikisa gy'okubeera nti ofuna kansa w'oku mimiro. Okozesa akatungulu kano kasooba ng'okalidde mu ngeri gy'obeera okagaddemu era ng'okettanira emikisa gino osobola okubeera nti ogikendeereza ddala gya kansa w'oku mimiro. Abalumizibwa mu nnyingo okulumizibwa okwo okw'amaanyi katungulu k'okozesa kokka okettanira era ng'okozesa continuously kikuyambira ddala. Obadde okimanyi nti akatungulu katuyamba okutambuza obulungi omusaayi mibiri gyaffe ne twewala okubeera nga tufuna blood clotting mu mibiri gyaffe era ne kibeera nga giri healthy okwewala endwadde ez'enjawulo okulinga ebifuba olinga ekirwadde kimuggwako biseera abeera akolola. Ngenda kulagirira engeri gy'okikolamu okubeera nti ekifuba kino kikenderera ddala. Abantu abalina emisujja egy'enjawuliranga owulira omusujja gukulemeddeko towona abaana ng'alumizibwa omusujja tegumuvaako genda kulagirira abaana abalina eyaabwe era nga akubibwa eyaabwe buli lwafuna omusujja akatungulu kateeke mu mazzi okalekemu okumala essaawa nga mukaaga osobola okubeera nti okanywa bino byonna ogenda kuba ng'obinyumya binyumya. Bw'ofuna omuliro gwonna gukwokyeza ewantu wonna siba akatungulu mu paati eyo yennyini gy'olumiziddwamu osobola okubeera nti okendeeza kino. Akatungulu kabustinga immunity yaffe nosobola okubeera nti obulamu bwe obulungi era nga butambulira ddala bulungi. Obadde okimanyi nti akatungulu kano katuyamba okubeera nti bw'obanga emimiro gyaffe gizibikidde mu ngeri emu oba endala era ng'olumwa ng'owulira olumizibwa nnyika akatungulu ako kumala essaawa nga ttaano mu mazzi agabuguma onywe kino kigenda kuyambira ddala. Akatungulu katuyamba okubeera nga kakuuma amawugwe gaffe nga gali mu shape ennungi eyo yennyini eyeetagisa okubeera nga amawugwe gali nomo kituyambira ddala kino. Bwe tunuulira akatungulu kano tosobola kukkiriza migaso egyo gyonna gye njogeddeko okubeera nti katuyambira ddala naye kagoberere era okettanire ojja kusobola okubeera nti oyambibwa mu ngeri emu oba endala. Nakolwaleero bwetyo bwe kibadde nkugamba nti subscribinga era ogende maaso n'okubeera nti osharinga vidiyo eno comments nzaaniriza ky'otategedde oba ky'oyagala okubuuza tusobola okubeera nti otambulira wamu era nga tunyumirwa kuba kino kyonna tukirimu okubeera nga tuyiga ssaako n'okubeera nti tuyigiriza bannaffe abalala ate abeetaaga okuyiga. Mubeere bulungi, mbaagala nnyo era mwe.